Kati owedde oyambadde onyumye. Sigozigula. Bwangulira muno sibusobola bwambala. Wambaze eki? Bugende muki? Nedda kati bugende muki? Ebbeere liro lyayise. Mama ani yaliwa? Wasanga nalagunga nga nsoma high school. Ngebbeere tutu. Ani alituusiza wano? Anti kati erikyatutula. Ani alituusiza wano? Lyasensuka. Olunaku oluba lwange mukyala mukulu mpa ekitiibwa. Emikolo tandiko gyawula. Valentine ebeere yagana amabeere. Ag'oluganda mazazi miliyoni tugateeke. Otanso okunyoma. Nze nkufumbidde wasanga ndi muto. Gonkala tusizza. Mukwano wefe. Gwe mugole wefeeko nakuwa ekitiibwa kyo. Saagala mukayane. Kati olunaku lwange. Sinagaana era olunaku lw'obwerubi. Oyo yagenda Valentine yaggwa. Tetwetaaga kunnyonnyola. Eno yange. Naye anti kati. Era nange luli nabaleka. Eno tayi yange gy'osibye. Ate akasipi kange sikambuze. Kati lava. Akasipi kambuze n'engamba wayi sijja nange kukola ki? Kuswaza. Koyiweko. Gwe tukuba y'akafaananyi. Tusokole. Eri gye tugenda ebifaananyi gyebiri. Obadde ki? Dali gw'okutukuba ekifaananyi. Sooka ogenda oleeta akatambaala. Kukube okitegeere. Leeta akatambaala omusalako yangu yake mugole. Otemera wakati tukube nayo osalako ekigundi. Peace. Kakubye. Genda oleeta akatambaala kange wali quadrope akamyufu. Okalisiwa. Yangu wako ye bannange n'empunya yennyini. Quadrope yanguwa. Ng'anige muleka. Yalowooza mu muntu anaabeera awo ngudde n'okugwa. Siya. Kyekyoka ate kati gw'obadde oddaawo. Ndaba n'ekyo ekikazi kyo kyantama. Oyo muveeko. Wabula tukiwonye. Oyo mukadde anesibako mu tugende ffenna nga tulagawa. Okitegeera. Alinde mawuledi oba jjuma. Otwala omuntu anyuma okutwala. Okitegeera. Naye bamutwala awantu. Yenna ajjudde abwegedde. Tugenda ku forest resort. Otuyisaawo sseba okuze forest resort. Wetugenda. Omulamu tawoneka netuwonye eggugu ly'omukazi. Naye kati essungu lyawulira bwe tunaddayo kajja kutuga butuzi. Era enkya bw'ogenda omanya kyeŋŋenda osigalako. Era ojja kubeerawo ate n'atambula naawe genda ku mulimu. Kusobola olowooza nze ŋŋenda. Tolwana n'omukazi anyiga munyiga. Abo abakazi abakulu si be bangu nnyo. Tolwana n'omukazi. Nkubuulidde bebi. Sijja kulwana. Namusaba ka bulungi nanzikiriza kale wasanze sigaana. Muleeta awaka kati mmaze okutuuka. Kati omukuliriza? Nedda simukuliriza. Siya. Bannange. Musajja yalowoleza ddala mbuze nagwa ku mpagala. Kati nno kanjja mulagako. Siya. Nani yesiba ku muntu. Nagwa ku mpagala. Hello. Where's the baby? You oliwa Valentine oliwa?
anyway tetumfula na topic kubanga lero lunaku lwaffe tukiveeko awo ku forest resort naye ogenda kungulirayo chicken buli kyogenda okwagala kyetujja okulya soda kino ekifo mukwano mbeeno nga sikyassa namaze kyetegereza nakironze mu bifo byonna nga kyanjawulo namaze kyetegereza empewo tekuyitamu okimanyi nti kati omusaayi gwange mupya omusaayi gwange mupya sikyayita banti wangi ate tetukuwadde sente sikyayita banti wangi bitaba buyita binti inji awo tweyanziza teyanzege ekyo kiriko okubuuza ate Valentine oli waka siya abantu bali mu kudigida bali mu kucakalanga gwe oli waka jangu tolina sente siya nze sente weeri jangu tugende bwekkirira nkusange ku luguudo anywa ape Valentine sisobola alo yajja kulowooza mbu ndi awo simanyi siinaki mbunaka kumpagala si ntya Okay, get ready. We still have 3 more to go. Okay, get your boat. Get your boat. naye wano wotwese wanaaba balungi Gwetofaayo. tunanyumirwa Wano nzijjawo nnyo omusajja ojjawo nani abagaga b'abantu bamami mbadde Okay, get ready. We still have 3 more to go. Okay, get your boat. tugende oba ogenda kunyumirwa swimming pool wonna weebiri tontuga nno nnyo mami tugende nno tontuga butuufu obulamu butambula nkugambye ennyumirwa bitya obulamu butambula eno Valentine yaleero ate mpulire ennyumidde nnyo ensanyusizza nnyo Valentine enyumira ddala nga temwekuumidde mu nnyumba okitegeera obeere mu nju obulamu olwoba obusanyusizza otya obulamu buno obulaba bwa kiseera obutwalangako out naddala ngaekifo kiru olaba ndowooza nagambye ekifo kya mulembe the forest resort kirungi nnyo environment nungi Okay, get ready. We still have 3 more to go. Okay, get your boat.
Okay, get ready, get ready. We still have 3 more to go. Emiti. Naye banange daddy. Anji. Kyenjagala. Ndowooza tuteesa twawula ebigundi ewaka. Ate tutya. Ate omukazi naawe tolaba emirembe gyammalako. Buli kaseera n'akusojja n'akulingiriza na naye mukazi wa yakikkiriza mubeere wamu. Okujjako nawe bebi olimba oyagala bwagazi. Yakikkiriza naye gwe tomulabye byakoze. Anti kakati ebyo biveeko kasa twamuviiridde. Tudduse na misinda zifu tubadde tubbye. Kasa twamuviiridde gwe. Okay, Daddy. This is my Valentine request. Yes. At least nzimbira nange fulaati. Nange nzimbira mpona okubeera n'abanatoola oli eyasooka olaba naye akyali mu kiwuyi kimu. Nkuzimbire fulaati. By the way, my request. Yeah, your request naye omukyalo oyo omulaba. Muba mulengamba nti bambi muntu mulamu yangamba nti sente zino okuzisaasaanya tudde eri ziri zigenda eri omukyala muleete tubeere ffenna wano wamu okuwona okuva mu muzigo. Okay, ekyo nkikkiriza naye kati olina okwogera naye nanvaako nandekera eddembe kati bwondetse ku Valentine lwaki abadde anningiza. Kati gwe naawe mulabe ng'ataliwo muveeko. Anyway, it is a by the way. Abantu batulaba. Ate tunaabeera mu nsolo kwata weemu. Okawulidde anji awoomye okawulidde awo mba mpomerwa nkugambye kasoda kalina engeri gye kawoomyemu owulira obulamu bwonna nga bugenda ndowooza ab'enkoko banaatera okutuuka bajja tebalwawo buli kyoyagala okulya kyonna buli kimu ngenda kukirya leero Valentine lindako ddadi leero Valentine lindako mukwano oli sinnagujja si mukazi w'oyo nambeemu nebaze batya wano banange okugjako ogukazi okunnemerako alinaanyo nga simanyi mami njaga nkubuli bannange yali akuleeseko eno omusajja yazimba ekifo gano matiriona nkugambye ate ndeetayo diye yanjiriza waka nkugambye ngenda kutambuza kyalo ku kyalo mbwalowooza sikyasobola kutambula musiri wa out mpola mpola netukanywa nnyo nze ngenda kutambuza gwenyabo onoonya ekiwano okoleki nkoleki obibuuza nze anti wagamba afika nti tekyasobola kutambula kankulageko oyange ngolaga mami sweet art tuula mami sweet art tuula wazaladde omwana yenkanaawo ani yagga buno butonda bwe buzaamu omusaayi ojja kitegeera wamadde ebinywako ng'onywa biki owange tonzikira lunaku